Esaba ya leero mu Uganda emmwanyi ekutte wansi ne waggulu nga ensonga yatuuka ne mu Palamenti y'eggwanga okubanga waliyo okusikagana omuguwa ku nsonga y'emmwanyi. Emmwanyi kye kimu ku birime ebivaamu akasimbi wano eggwanga lyattu Uganda, era ng'abalimi bangi abagifunyeemu, abamu nga baweddemu abaana, bazimbyemu amayumba, bagikozeemu ebintu bingi nnyo eby'omugaso. Ng'abalimi tetumanyi kiki lwaki gavumenti ekintu kino yakijje mu USD ng'ate nga yebadde eteekamu omutindo gw'emmwanyi erabe omutindo guli gutya. Abalimi balima ki? Bakungula mmwanyi eyengedde oba teyengedde? Nga basomesa emisomo, basomesa ku kulima emmwanyi, ku kigimusa n'ebirala, ate nga n'akatale ke tuyina, nga buli omu yeenoonyeza katale. Kati ekyo kye tulinamu obweraliikirivu nti gavumenti bw'eba ekitadde minisitule ya agriculture kiyinza okufa eddimu ne kireetera emmwanyi eno okugwa. Kuba nawuliddeko nga bali mu paliyamenti nga bagamba nti emmwanyi eno minisita yagiyinako obuyinza okunoonya akatale ebweru ate n'okugereka ssente ze balina okutundirako emmwanyi. Kati ne kirabika nti fe chansi gye twabadde tulina nti buli omu agenda anoonya akatale nga obutale businga-singanako ate nga naffe eno tuganyirwamu okutunda emmwanyi. Kyevwolaba abalimi tuli mu kweraliikirira nti emmwanyi zaffe ziyinza okugwa ate ne zidda wansi nga bwe zaali abantu ne batafunamu, ate nga bataddemu amaanyi mangi. Abantu basimbye emmwanyi, baziguze mabeedi ziweddemu, era kati bamanyi nti emmwanyi ekintu ekirime mu Uganda ekiyinza okubaawaako ku ssente okusinga ebirime ebirala. Muzeyi, emmwanyi eno gimazeemu bbanga ki okutandika okugirima? Emmwanyi eno gimazeemu emyaka nga 20. Emyaka 20. Naye nga ku sizoni eno eweddeko emmwanyi yali tefunanga bwetyo kubanga akatale kagira ne kadda waggulu, abantu ne bafunamu ne bakola byabwe, abantu baguze zepiki, abantu baguze mamotoka neteekako ekiwandiiko nti emmwanyi terimba. Kaakati babadde bakyafunamu bwe batyo, ate kati kinene kiyingira kati tuba mu bweraliikirivu. Weewaawo tetujja kuzirekerera kubanga zitwali tunda ku bbeeyi entono era nga tuziina, era tujja kwongera okusimba era